Oluvannyuma lw'abasajja enzaalwa za Bulgaria okwatibwa nga banyaga bubanka obuwanda ensimbi obwa ATM, poliisi yabakana n'omuyiggo okuzuula abantu abettanira omuze guno. Olwaleero poliisi eriko abasajja bataano begombyemu obwala ng'okubakwata ebasanze ne bukaada bwa ATM 72 okuva mu bbanka ez'enjawulo. Kye bakola babba kaadi z'abantu ze tutegeddeko nti ezimu bazifuna ku bantu be banyakulako ensawo zaabwe oba zi money passes, ne bajjamu ATM cards zino ne bagenda ku byuma bino ebya ATM eby'enjawulo beegabanyamu. Naye ng'ekibatutteyo kwe kubba sente z'abantu abajja okuggyayo sente ku byuma kuno. Abakwatiddwa kuliko Fred Kasule, Jean Adam, ononga nzaalwa ya Diara Congo, Haruna Sol wamu ne Ajona Salim. Wabula poliisi erabudde abantu nti omuze guno gugenze gweyongera nga n'olwekyo abantu basaana babeere beegendereza okwewala okubbibwa. Era omuntu talina kubeera kumpi nnyo bw'oba oggyayo sente zo, alina okuwa some distance osobole okuggyayo sente zo nga teri akulaba. Ebyo ng'obitadde ku bbali, poliisi emukono eriko omusajja gwegombyemu obwala nga kigambibwa nti abatuuze babadde baagala kumugajambula oluvannyuma lw'okumukwata nga yeeserejjera ku kyalo kubatamumanyi. Peter Kisomi abatuuze gwe bakutte oluvannyuma lw'okumusanga ku luggi lwa mutuuze munnaabwe nga lukikittanya. Tuva okukola ekiro saawa 10 ne tumusisinkana, bwe twamusisinkanye tumukwata. Mu kumukwata twamusanze n'emisokoto gy'enjaga ne master key gy'alina, ekiteeberezebwa okubeera master key. Ne tumubuuza obeera wa, era ne twamuleese wano ku poliisi. Ne tumubuuliriza ku poliisi yaffe ey'Ntaawo. Ne tumubuuliriza obeera wa, tayogera wa watuufu. Ne tumusisinkana ne ID enjingirire nga y'Ntaawo naye nga stamp of si y'Ntaawo, ne ID nga si ya kyalo naye nga yafojinga ebintu bye. Kisomi asangiddwa n'emisokoto gy'enjaga wamu n'ebisumuzo ebyakazibwako erya master key. Kigambibwa nti Kisomi yandibanga y'omu ku abo ababadde bababbira emmere, ebisolo wamu n'ebintu by'omu nju. Oluvannyuma Kisomi atwaliddwa ku poliisi emukono ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso.